Kaakati abakyala ndabako n'abantu bangi abakome abadda mu comments ne bakomentinga nga balabye omusajja oba nga yayawukana n'omuntu, nga bamulabye oba nga agezzeemukko, ng'anyiriddemukko, ne bagamba gundi webale kulabirira gundi. Banaye gwe yali naye yali amussa ennaku, mukwano teyali nnaku we yabeerera naye, baali tebalina ssente nga stress yebatta. Tolina bwolabirira muntu nga tewali ssente, tolina bwe mubeera na ssanyu mu mbeera etaliimu ssente. Tewali mukazi atayagala kulaba kubeera na musajja nga alabika bulungi, oba kubeera na musajja nga bwebavayo bagamba oyo mwami wa gundi. Buli muntu ayagala okuba n'omusajja nga alabika bulungi. So ekyenjawulo kiri kimu nti gwe w'omufunidde mba namukubyeko enfuufu nga sente weeziri, gwe togenda kumenyekana kugamba nti olina mu stress ya sente. Buli kyoyogera sente weeziri. Bw'ogamba nti, ah, hani katuguleyo esaati empya, sente weeziri. Bw'ogamba nti tugende mu sauna, weeziri. Nze we nabeerera naye tezaaliwo bubeezi, naye nange nandimulabiridde era singa namusanga azirina. Eh, kyova olaba abo bakatwezimba abo si kirungi nnyo bamalirako budde, kuba bw'ovaayo balowooza wali tomulabirira, bayinza noga wali omulyako emmere, kumpe bwali bwavu. Kati ono amufunye amufunye mumaze omumuggyako enfuufu nga mumutadde ku level gy'alina okubeerako. So mulekere awo okunenya abakazi abaasooka mu bufumbo nti baali tebakola gwabwe, baali bagukola, mbeera yali mbi. Ntegerekese. Eh, mugambo gususeemukko nenjagala nagwo gukome ng'omwaka gwakatandika. Kyo nakyo nkimazi mufiringisa abakazi abasooka mu bufumbo simoolo mbu baali tebakola gwabwe, baali bagukola, mbeera yali mbi. Singa babasanga balina olowooza bandibadde bafaanana bwe batyo.